أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله ومن سار بنهجه إلى يوم الدين اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك مكوانو غفي ومرونجي ينجو سنزيرا Okutulaba wano ku lutimbe lwa Salamu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Twesimye bya kitalo gw'okubeera naffe wano ku Salamu TV mu programu yaffe Essuubi. Programu eno Essuubi buli lw'obeera nange omuwali mu mutyaba Abdul Latif At-Tayyib tuba twogera ku bigambo era nga bwe kiwulikika Essuubi ebituzzaamu ebigambo ebituzzaamu essuubi we lirabika nga erikewa erikendeera essuubi lyagala okukutukawo olw'ensonga emu oba endala Fetukugamba nti nedda togwanga mu ssuubi. N'olwekyo olw'okubanga ebitumalamu essuubi bya njawulo. Kakati tugezaako okufeffeta oba obulwadde buli ludda wa oba obulemu buli ludda wa oba obunafu buvaawa. Kiki ekireeta ennyiike eyo ekitumalamu essuubi ne tukwata wano na wali olwaleero kye twogerako bwe kiba nga si y'ensonga yo olulala oba oliawo tulyogera ku nsonga yo era bw'oliraba oba bw'oliteeka mu nkola oliraba nga alhamdulillah nga tewabadde ensonga yeetaagisa kutuuka ku ekyo kikumalamu ssuubi. Omulamwa olwaleero tugamba nti watonderwa kweyagala. Watonderwa kweyagala. Allah olubereberye bwe yali akutonda yakutonda kumanyi. Yakutonda kutegeera bulungi. N'olwekyo bino byonna ebigenda mu maaso mu bulamu bwo abimanyi bulungi. Aga nti iyi naye bw'abanga abimanyi bulungi lwaki yankolera ettima nembulwa n'akanaku akamu mu bulamu n'akadakiika akamu mu bulamu mweneeyagalirako olowooza yakukolera ettima olw'okuba ng'owulira otendewereddwa olw'okuba ng'owulira ozitowereddwa olw'okuba ng'owulira olina omugugu ogw'obulwadde olina omugugu ogwa famiri ogw'obufumbo ogw'emirimu n'olwekyo tolabawo olina kweyagalira naye tukugamba nti yadde ebyo byonna weebiri watondwa kweyagala. Allah bwe yassa ku mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ekitabo Qur'ani abuulire abantu era abayite okudda gyali Allah baleke ebigambo by'okubonyaabonya ebikolwa bye baakolanga ebituntuza bannaabwe ebirumya bannaabwe ebikosa bannaabwe namusako Qur'ani ebalagirira eky'okukola be baatumira okulongoosebwa obulamu balowooza nti Muhammad ono alabika alina ekizibu Muhammad alabika mulalu Muhammad yalabika nnaku ye mutawanya kubanga yali kuli
Muganda ganti ngeyoza ne rumonde. Gwetebereza bwe yazaalibwa. Yagenda okufubutuka mu nda ya nnyina, tata ng'afudde. Kabanga katono bw'abadde ne maama ne Allah mujjuludde. Eyamweyimbamu okumutwala oluvannyuma lwa maama jajjawe Abdul Muttalibi. Eyamwagala nnyo okuzaama naye Allah n'amwetika n'agwa mu mikono gya taata we Abu Talibi. Ati awonebaga omwana oyo alabika aliko ekisiraani. Gulwaki buli amukwatako afa. Nakula musajja wattu ng'ali mu mbeera eyo erabika ng'eyali ey'okwennyamira. Newankubadde nga kitaawe ono Abu Talibi yamutwala yamwagala nnyo neera ebwali lirisigala uko ku mutima. Ery'obubulwa bw'abazadde, ery'obubulwa era tebyenkanankana. Kale n'akula bw'atyo. Naye obulungi bwe yalina ng'omuntu mu kukula kwe Muhammad sallallahu alayhi wasallama bwamuyambako yadde embeera oba yandimunyize yadde yandyennyamidde nnyo naye yalondaga nti naye sirabika kubanga natondebwa kuba nti mbonaabonera bino byonna tebiri by accident. Nasalawo omutima gwe yaguteekemu essanyu oba bitya oba bitya nze nja kubeera musanyufu. Lyali teriri busa ate nga Allah musaako obubaka owange nti gwe omuganzi mu bantu bakwagala nnyo bakwesiga nnyo bakusuutasuuta nti kakati gwe gwennonze gwe Muhammadi genda obagambe nti bye bakola si byagala basinze nze balekeraawo okukola ebyambyone. Bwe yabagamba ne bamugamba mwana gw'omanyiraani gwakalenzi akakula nga tukulaba gwakalenzi ne bamucyomera ne bamu ennaku n'emuluma musajja wattu ne bamujjukiza nabiri ebyakulembera ne bamulangira obwamulekwa ne bamulangira ate y'omu yoyo bwe yazaalanga abaana kakati akuza asajja kuddawasiza azaala bafa. Nkikira bikolina n'ekiku abaana ozaala bafa. Mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama omutima gwe ne gwennyamira. Naye kyenjagala mu ebyo nti watondebwa kweyagala. Omutima bwe gwennyamira Allah yamusaako mu bigambo bye ebya Qur'ani era mu suratu Taha. Ebigambo ebyo ebigulirawo ddala mu sura eyo nga Taha. ما انزلنا عليك القران لتشقى سكوسزاكو قرانينو ككلوميا متيما ككوبونيا بونيا ككاتي نغاكي بتواغا انتو لالوزا انتي نيروا اچان كوتوغيرا رواچان بوزاكي ميرمبي وابانغا ييان توندا رواچا ليتا كينو كينابايا كچجاو ناليتا كيري byaliwo mu bulamu bwa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah namugamba nedda saakusaako Qur'ani kukumalako mirembe. Kitegeeza nti yadde obulamu obulaba bwotyo naye ekiri waggulu wa byonna gye bitandikira nti watondebwa kweyagala. Nolwekyo kikye tulina okukola butakkiriza bino byonna byetulabanga ebitumenya, byetulabanga ebitutuulidde, byetulabanga ebitulemesa okugenda mu maaso okufuna ku kasanyo obutabiwa mwaganya mu bulamu kututuulira. Tetukkiriza gw'osala wenewe oba osanyuke oba onyiige. Gw'osalawo choice yiyo oba weeyagale oba weetuulire choice yiyo. Naye olubereberye
nga Allah tunze jajja fi Adamu alayhi salatu wassalam bwe yalagira bamalayika bamuvunnamire tuddayo eri olubereberye gye bitandikira nga n'ensenu tennabangwawo ensi yaliwo naye nga jajjaffe Adamu tannagijjamu ebyali wakati awo okutondebwa kwa Adamu n'okuvunnama bamalayika ne Ibilisi bavunnamire Adamu byali biwanvu naye gye bigwera gye njagala bwe babeera mu jjana Adamu ne mukyala we Hawa yabatonda kweyagala bwabanga yatondera jjajja foyo Adamu ne Hawa kweyagala ate tewali nsonga lwaki ffe atutonderwa okubonaabona okucyoppa nedda kakati bwabato bwe babeera mu jjana Shaitani la'in ebakwatirwa ensaalwa nga naye bano bana bali mu jjana bano abatondera okweyagala obweyagazi nkoze ntya nabo okubalumya ebirowoozo kye yakola Ibilisi alayhi salatu wassalam Allah atunyumiza mu suratul baqara suratul baqara ye sura eyokubiri mu kitabo ekituufu Qur'ani bwe tunaaba tubikudde tujja kulaba aya ya 36 nti faazallahuma shaitaanu anha yabaseseetula kwega n'abayingizaamu ebigambo ebyanjwanjwa ebitaali bituufu n'ababuzaabuza okubajja ku ekyo Allah kye yali abagambye okuba Allah shaitaani bw'abasinza amagezi jajjaffe Hawa ne Adamu mwami we Allah banyigira fa akhrajahuma mimma kana fihi kwe kubajja mwekyekyengera kye yali abatondedde olubereberye nakibajjako nabagamba olubereberye la taqraba hadhihi shajara temusembereranga omuti guno kakati ono abagambye mbu ensonga lwaki yabagamba temulyanga ku muti ogwo kubanga teyeyagala kubeera minal khalidina kuwangala lubeerera akukoze akugambye nti nze kino kye njagala ate oli akubuulira ebitaliiyo akulowoozesa nti asinza mukama wo okukwagala kati Allah n'agamba nti kale bwe muba mulowooza oli yabasinga yansinga nze okubitegeera n'abagoba mu jjana naye bwabagoba mu jjana Allah yagenda mu maaso n'agamba nti waqulna ihbitu minha ba'dukum li ba'din aduwu ne mbagamba nti mwenna Adamu ne Hawa mbagobye mu jjana ne Sitaani Ibilisi naye mugobye muveemu n'abasindika mu nsi naye nabagamba nti mbasindise mu nsi oyo kakati mugende nga mumutegedde nti mulabe wammwe kubanga bajje mu kyengera ekinene bwe kiti kakati abagobye mu jjana abasindise mu nsi n'agamba nti naye ensi gye mbasindise oyo mugenda naye nga mumutegedde nti mulabe wammwe ajja kubeera olubeerera ng'abakola abagamba ebigambo ebibalowoozesa nti ndi mubi ebibamalako essanyu nze nabatondera kweyagala yabalowooleza nti muteekwa kubonaabona mukitegeere nti mulabe wammwe kubanga walakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ila hiini eno mu nsi gye mbasindise mugenda kubeera mutebenkereyo era mweyagalireyo okutuusa ekiseera kye ndisiima okubanga mbajjayo akagamba ako ke twagalamu nti akirangiridde lubereberye nti nadde mbasindise mu nsi ya kukola mulimu n'okusoomoozebwa naye mujja kubeerayo era mujja kweyagalirayo walakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ila hiini mujja kubeerayo mutebenkere
Echo chimu. Echo kubiri wa mataun. Era muberenga mweyagalira yo. Ila hinin. Okutuuse ekiseera kyendi gamba nti kakati ensingi maze. Njagala kukola birala nemba jayo. Ninga mutondeddwa. Mujana mwali bakweyagalira yo. Stani nababuzabuza. Nabasindika mu nsi. Allah. Nabaleta mu nsi. Ninga wakani nti. Nensi muno mbalese. Nga muli bakujiyagalira. Nurecho bwetu kimanya nti olubereberye Allah tutonze ngobulamu kubweyagaliramu kati lwaki nkoseka omutima lwaki nkulusana nenebuze emirembe atuli njagala muberenga mweyagala naye ezo omutima gugamba okutuusanga buli kimu kibadde mulala sijja kweyagala sijja kuwulira ssanyu ekiseera abaana bange kye banaamala nga bayombagana. Gwani yakugamba nti okuyombagana kw'abaana bo oba obumu bw'abaana bo obutayombagana bwe buteeka okuwa emirembe. Ono gwe tugambye gwe baasooka okusindika mu nsi ne mukyala we Hawa bwe baazaaliramu abaana mu nsi gye babasindise. Uliya gye bitandikira nga tonnatuuka kubabogolooza kinene nnyo. Abaana bange, emirembe gyanzigwako, abaana bange tebakkaanya, oli yavumye munne, oli yagambye munne, tebakolagana, bibikumalako emirembe. Olinda olunaku lwe balitereera, weeyagaleko. Lwe balitula ku mmeeza emu, weeyagaleko. Adamu ne Hawa, abaana be Habilu ne Kabil, wulira ng'ensi etandika butandisi, bawalangana, era omunatta munne. Batuuka okuwalagana omunatta munne. Nze sijja kubeera, sijja kuteerera, sijja kulya ku kamere, siriseka okutuusa nga bizinensi eteredde. Enaaterera kutuuka kuki olyoka omanye nti eteredde. Badde nga nti buli mutendera kwolaga mu bizinensi yo, mu mirimu gyo gy'okola, wabeera weera okusoomoozebwa kwawo. Kati okusoomoozebwa oli kumalawo ddi. Okutuusa nga mponya obulwadde obunnuma, sirifuna mirembe. Okutuusa ng'oyo asenguse, sirifuna mirembe. Okutuusa ng'oyo omuwala avuddeyo oyo musajja gye yeefumbiza, sirifuna mirembe. Lwaki oddira ensonga endala okuba nga ye controlling emirembe gyo? Weemalirako bwereere ssanyu. Allah yakugambye olubereberye nti ye yakutonda nga akutonze kubanga weeyagala. Kakati gye biggwera wulira bwakugambye. Mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba nti walladhi nafsi Muhammadin biyadihi mbalayirira Katonda oyo akwatiridde omutima gwange. Mu mikono gye. La tadkhulu aljannata temuli yingira jana sije tukolerera hatta tu'minu okutuusa nga mukkiriza nti Allah byatugamba bye bituufu bine bya sitaani bamutugamba olubereberye nti adui tetuteekwa kubyeteekako ekyo ne mukikkiriza ne mukiteeka mu mikono gye n'olwekyo ne mukola Allah byayagala naye wala tu'minu obukiriza bwammwe tebuli beera bukiriza bwa mazima hatta tahabu okutuusa nga mwagalanye gwe toyagala munno nuno takwagala n'oli tayagala munne n'ozibya olunaku olusooka n'okwata olw'okubiri mukama waffe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la yahillu limu'minin au limuslimin tekigwanidde mukkiriza oba omusiraamu an yahjura akhahu fauqa 30 okusenguka muganda we mu bukkiriza okumala ennaku 3 oyo simwagala yankola kino
Uyu simu sagana na kumutunulako sagana na kuuliriza bwendi mulaba sagana na kuita waise okumala nnaku satu kyatechisanide yaltaqiyani fayuridhu hadha wa yuridhu hadha ngabo basinkana bono bwabayita munongoli achuka akakasaja nakachawa sagala kalabako nabi Muhammad ya gawanti techeta agisa echo si cha msilamu kakati na ganti walant hata tuuminu temuli ingila jano kutusa nga mukiriza na ye nobu kiriza temuli bufuna hata tahabu okutusa nga muagalanye ganti na ye ala aduluku maala shai kakati nukambalagirire echintu infaaltu muhu tahababtum insonga bwemuna banga mujitadde mu nkola mujja kuagalana yeruwa afshu salama bainakum buli omwafu bennyo okulabanga waliwo emirembe si salamu eyogerwa assalamu alaikum nenga ku mutima tumwagala assalamu alaikum wasinga sola nandi kafu message so assalamu alaikum yobukusa nedda afshu salama bainakum buli omwafu bokulaba nga munsi mulimu emirembe oba mulirwana wakukoze eki techukumalako mirembe kubanga watondebwa kweyagala gwe mulikene netimalie mulekene fujolie mulekene kolie ganti ya donako lotyanze nteko okusigala nga neyagala kubanga natondebwa kweyagala oba ebyenfuna binatambula bitya zete binkwatako afisu salama buli omwafu bokulabanga waliwo emirembe nolwekyo bwe tunaabeera n'emirembe nze kennyini mu mutima gwange n'embeera n'emirembe n'enfuba okulabanga ne munnange naye siyingira mu teritore ye kumumalako mirembe naye byanaakola ebimalako emirembe tebijja kunkosa ffenna tujja kubanga tweyagala mukwano gwaffe omulungi webali nnyo webalire ddala okutulaba ku lutimbe lwa Salam TV obadde nange omwalimu omutyaba Abdul Latif Ataib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.